Nabi sallallahu alayhi wa sallam agamba nti ma min zar'in fil ardi teriyo kimera kyonna muttaka wala thimarin ala al-ashjari nga bwetaliyo kibala ku muti kyonna wala habatin fi dhulumati al-ardi nga bwetali mpeke yonna muttaka gyeri illa alayha maktubun bismillahir rahmanir rahim okujako nga Allah yajiwandikako bismillahir rahmanir rahim buli kibala buli kimera buli kibala buli mpeke kiriko bismillahir rahmanir rahim ekyokulumbi yagiwandikako rizqu fulan ibn fulan rizqi ya gundi mutabani wa gundi buli kibala buli kimera buli mpeke mpandikeko kyovula bwe obunyebwa buyisawo mukabbo nga mulimu obujjudde yisima era obusaba gwe yisima owameroni bwagiyisawo nga kuliko olupando luliko jabberi omuyimiriza tamanyi tomanyi ebyokulya byo byonna biriko erinnya lyo bwe birigwawo Allah akutwala ma min zar'in fi lardi wala thimarin ala al ashjari wala habatin fi dhulumati al ardi illa alayha maktubun bismillahir rahmanir rahim rizqu fulan ibn fulan buli kyakulya kyo ffenewe emiwula gyo giriko amannyago gyazze tomanyi obumonde bwe buliko amannyago bwazze tomanyi empeke z'omukyerezo ziriko amannyago zazze tomanyi totunkana nsitereza eddiini yo kyekibuzo kyolina mumaaso ga Allah bikwatagana ku busiraamu bwo duniya ekutawanyiza bwereere byonna yabitegeka Allah tabaraka wataala kakkana tutereze eddiini yaffe Allah atereze byonna.